Big ayo gambo cha sebo. Jeni sebo gambo cha. Jendi Ssabayimbi w'eggwanga. Chakabi. Yamani. Abantu nga bakulaze omukwano mungi Big ayo. Awo gemanyi g'abantu. Yesebo. Yamani. Tukusanze wano ewa make simu zitufanisi. Yamani. Yamani ngazo omusupportinga. Chakabi nyo omwana okuwagira talentiriza akabi mwana. Yesebo. Yamani. Ekivu kya miki kyo kyogera kyokko. Twade Chakabi abantu muze mwale kumwagira wange miki. Yamani. Yesebo. Muganda wange bangambye ebivulu bikuwuba ennaku zino. Ebivulu bimpuuba era kyovola mbadde nga nsaba tuyite mufunze munene nenkolera abantu. Yesebo. Yes. Okuva wali wasinkana Bobi Wine. Olowooza bivulu wakufuna nga bimeka? Bingi nasooka nentunula mu ddaali n'embibala naye nga byo bingi mwana okitegeera omusajja nteekako amasannyalaze ate nange nenkuba oluyimba amasannyalaze kwegamba amasannyalaze ku masannyalaze yankoleza bwati. Yesebo. Abasinga bagamba mutuuka ekitala ne mwefuula togenda kwefuula ate? Yesebo. Asa zino olagawa? Ngenda ku show ngenda kukola. Ndi mu Kampala show zaliro ziri mu Kampala. Abakulu batugambye bagala kutimbira Kivulu, Lugogo oba Namboole. Era bangi abaagala okubidinga bangi babidinga kale Kivulu. Leka tujja kubagamba. Babidinga bangi naye Chakabi nnyonyo. Awo gemaanyi g'abantu n'amaanyi ga President Chakabi. Omukwano Abantu Gwebamulaze wali ogusubwa? Definitely buli muntu ayagala okulagibwa omukwano nali ngumisinga nnyo mwana kubanga ddene naye alhamdulillah Chakabi nti tuweguli kati mwana abantu mwana sobola kumanya nze mwana naye mbadde nsaba ngenda nkolera abantu tujja kuddamu twogere obaddi naye simu evuga nnyo mwana. Amiina katukute naye akasembayo nalabyeko top 10 y'omuyimbi y'omuntu omu ku TikTok okwo ne bakuteeka mu namba 1, namba 2, namba 3 ennyimba zo zonna enkadde zikomyewo. Yes, but ekyo kituufu nnyo kuba nane countdown zendaba zi top 20 zonna nga nnyimba zange from 20 up to 1 sikulimba so Chakabi sikulimba genda ku radio station otegereza enjawulo osanga countdown zonna nga nnyimba zange so kyebaliza Katonda n'abantu bana Uganda bakitegeera nga kikulaga ekyenjawulo nti teyasinga abantu maanyi so that's what it is. Katukuleke ne tiimu ye mugende mukole. Oli bulungi. Tomudi alisted ennyo ali wano eno ne President Frank Abahu. Frank Abahu nga bulijjo president wa Tomudi ba TikToker. Wano mutwaliramu nnyo n'amaanyi kuba buli omu ku bandonda. Yali campaign na manager Biden katunoonya akalulu. Ekivulu kya Miko kyogerako kiyita omugugu. Chakabi nnyonyo challenge eriffe abayimbi kubanga olaba Miki asobola okijjuza bw'ati olowooza alina hit songs okitegedde onfuna gibasiza wano tewammala otegedde ekirezi tujja kugenda Lugogo bayita Lugogo tegedde bulungi so I'm very happy okulaba nga abaana kuba twatandika nabo bamiki olaba nga asobola okuleeta abantu ngaabwe kibakitegeeza TikTok ekoze impact yaki ey'amaanyi so ndi musanyufu watandikira mu comedy kye kyakujja okuyingira mu music musobola kubanga mu mwaka gumu nina hits nga 14 ekyo ekintu kyanjawulo nina ne wenva wano ngenda kukola showbiz tegere kiba kitegeeza kola ki musobolera ddala so comedy nali musobola ne music so I'm multi talented kumanya kitegeeza manyi oluzungu buli kimu okikola nedda nina ebitone bingi byanjawulo so kyanzijayo nenoonya ate akawogo akaleero. Tokoka nkisa n'ogamba basajja benatandika nabo bakoze ebivulu sinakola kivulu newejjusa lwaki bava mu comedy anti kakati nze nganze Tomudi nze nganze ng'omuyimbi sisuubira nti jjugira music kyanjawulo ne comedy tolina kupakuka music omumanyi era obbanga olina ennyimba kubanga ogenda kuteeka ekivulu ojjalaba mu comment section abagamba agenda tuyimbira biki agenda yimba ki kiba kitegeeza luli nali sina nnyimba nali ngenda kutegeka ndowooza guno omwezi shege neekubamu nenamumanyi asogente ku music owakabi shege ndowooza first time holiday eyo omwaka guno ogujja
kaffe tutegekeyo ekintu ate nga kineneko segera engeri gye tuli abayimbi abakabi ba superstar abakabi batomu mu Uganda. Omukulu President oli otya nga abantu b'okulembera bakoze ebyewuunyisa ebyenjawulo sente bazifunye ku TikTok ne bayita n'abantu collaboration ne bawagala. Nina essanyu lingi kale n'omusanyufu nnyo byansusu olaba nga Nicky si muyimbi just comedy noranga abantu bajjudde wala ne basigala wabweru kiba kiwa abaana ba TikTok kiba kiraga abaana kibalina okukola okweyisa obulungi eri abantu. Singa Nicky abadde yeeyisa bubi abantu abo tebandize, singa ate omuddi abadde yeeyisa bubi tetwandimubadde mabega. Abaana balina okwetereza bamanye gye bagwa kuba abantu abaleeta Nicky ku TikTok bagwa ye brandinga bulungi so buli mwana mbadde nshabaye brandinge bulungi tuganyirwemu basharifu yiga kubanga nze nalaba Nicky ne Sharifu yiga by dental mu lockdown nga yiga yasooka nayingiza bwe najja na meeting bwe yamala okumeeting nangamba nawo kyali wange nandetera Nicky ne twogera ne mbalaba nesanyuka naye sawa zina aba inspiringa Nicky okuyingira TikTok bavaako kireetebwa ki teisa bulungi eri abantu ate ng'ozisimbye wakati bwekyo kati kana akalowoozo kagende eri ba TikTok abannaffe ebiseera ebisinga TikTok eno ofunamu kafolowingi ofuna emikwano ofuna abantu abaagala okusemberera mu bantu abo mubaamu abantu ab'ebitiibwa kati ebiseera ebisinga abaana abasinga sijja mentioninga naye mujja mutegeera ensobi gye yasingira ddala okukola nti emikwano egyo yagikozesa bubi kiringa nga Andy bwe najja oli muntu wa kitiibwa nembeera nga kubira essimu naga Andy sooka onteereko ekyetaanaawo osegera oyinza okuba oli mu miitingi oba oli nabantu bategeeza omuntu we wawulira essimu eyagamba naye tomuli olwo mona akamanyizo osegera so following eno tetuziba nnyo maaso olina olowooza ekiddako enkya so abantu abamu balema okukuuma emikwano gyabwe egyo kubanga abantu abamu naffe be batuleeta ku TikTok era nze nasabako ne Sharifu oyo ne musaba kolabo nga mwegaya n'emuga gyamundabiko Shegera naye kati essaawa eno annuma nnyo Shegera so mu bufu bwekyo musajja wange oyo ndabika nja mukwatako katumusabira ajja kudda kulayo eno laba ate ekiddako naye nga ensonga enkulu yakweyisa bulungi Shegera n'okukuuma abantu kubanga abantu batubeetaaga at the end of TikTok eresa abantu bangi nnyo omwali bakyakala ne Nicky katumulabye batomuddi naye waliwo still abakyagikomplainingako nti nno eresa ate emize emibi mingi nnyo era baagala eveewo nga pulezidenti waba TikTok otwogerako ki no abaali bagikuba okuvaako abo twabalwanyisa era ne batwegattako ne tulaba nga tuwulira banaffe abaali bawemula abazadde b'abantu okuvuma ne babisitopinga so ekyokugigala ekyo chapter bagikulozinga tekikyaliyo abawumulirako era sitiru bakyaliko se batono bajja kuvaako kubanga kati byagendamu n'amateeka wali omukyala tuyita fulfiga abatwalalizira n'abasiba ekimu kijja kuggwawo ate nga naye bagamba yali awoyogerako ebigambo ebikyafu ye yatandikira ku Facebook TikTok yendowooza ayinza okuba talina n'akawunti ayinza okuba yakagiteekamu noba ogenda n'ofolowinga ye yali ku Facebook yali avumira abantu naye bano abaana bwe bajja ku Facebook ku TikTok baate ne bamusukako n'abawa mu discipline naye TikTok kategenze eterera bubaka kiboyina eri bannayuganda abatannaba kwettanira TikTok abannayuganda batannaba kwettanira TikTok bajoininge TikTok kuba eyisawo bizinesi mu bwangu kola buli kimu amawulire tegafuna speed nobwoba oli Bulaaya oyimirira wano n'okwatagana n'ali e Bulaaya nga okoze kye bayita live TikTok yakabi kale okutwaliza awamu abaho oyamba abantu bangi naye tomudi wuyo yali ku TikTok oyajja lwaki tomumperayo ku vidiyo n'omushutingira vidiyo emu nkyenda kati mu bantu bwe nali nesimbyewo ku TikTok abantu omuntu eyayogera ekigambo nempulira ng'amwagadde nali simumiitinga nga kate nga simuwangako nesente nga ate suga sizimuwangako ng'abaana benze nyamba ku TikTok omwami ono yakubira omwana bamuyita katisiyugi baali kulabi teyamukubira twali kulayivu ffenna namugamba gayi oli TikTok munnaffe nkumanyi tuludde naawe naye ono Frank abaho nze simulabangako naye mpulira ayamba abaana kyali wange taani kisigale nga tuli ba mukwano
but sigenda kuwa kalulu omwami ono yakimwatulira lwatu ensonga lwaki naagala Tomudi. Tomudi ngenda mukwatirako waliwo n'omwana bamuyita Kifampa omwapa alina essuubi y'omu ku baali ku lijjegere lwange nga banoonyeza akalulu. Omwana n'anoonya kontenti y'okuyimba naye talina kasente. Oyo omwana era mupromesinga musuubiza ngenda mukwatirako nga bwe kisoboka. Tomudi yali bulungi ne bati nja mutopingako. Ale gwe sebo ane video sebo nze video sat kuno mwezi okukwatirako tekiba kibi. Toyogera video akwatireko mu kiko agoya emmotoka olina kikyoyagala twagala sente twagala sente teri kirala naye nga tusaaga mu manyi naye nga njaba neyanziza nnyo president wange mukwatako mu bulungi otegeera naye nga Tomudi si musajja ali wakola just twetaaga otuukawo wali otegeera tuba music musuubi awo nyinyi njagala okubuuza nga bugambye ekigakyalipo ogenda kuddayo mukwatiko mu ngeri etya ate naye mu kuyimba oba ngenda kukwatagana ne pulezidenti mukomyewo mu tawuni yagenda Masaka bannuma adde mu kontenti we nga tavuma bantu. Nze nganze Tomu Sharifu oyo nze nganze simuyinaako buzibu kuba nze tampisaako omuntu talina kyeyambu naye okusinziira nze ensobi gye yakola gye bagambye nti yalema okukuuma emikwano ate nga Sharifu yali asinga connection